ngeza kusule gamba anti Paulo mumbuga yechika. Paulo mumbuga yechika yesura jetugenzeko. Tabisa mawemuko yafachi kutuko. Kitalo nnyo kitalo ddala. Tabisa mawemuko yafachi kutuko. Wewawo yali mukadde nga bajula kumuwalulira ku kaliba, naye yali akyali mugumu, so nga ate yali akootakoota era ng'awunya ttaka. Yali mu kayumba ke yekka era abantu bangi baali tebamanyi nti mwana waabobwe. So nga ate ddala yalina abantu be, akayumba ke kaali keesuddeko n'ekkubo era ng'oyita mu butooke bwa Nakyetengu okukatuukako. Obutooke buno bwali bwafuuka dda nkolokolo Nasanja Jereere. Emabega w'akayumba ka Tabisa waliyo omufenensi era abagenyi be beyasinganga okufuna balinga baana bato abajjanga okulya ebifenensi. Ekiro ekyo Tabisa mwafiira, enkuba yatonnya nnyo era Kibuyaga n'akunta. Kibuyaga oyo n'asuula n'emiti, n'asuula n'ebitooke bingi. Mu miti emingi egyasiguka mwe mwali n'omufenensi gwa Tabisa baaba. Kabula katano gukuba enju. Leonardi muliraana wa Tabisa bwe yalengera enkeera ng'omufenensi gwali gusiguse, kyeyava akyama okukulisa Tabisa ono omuti guno obutakuba nnyumba ye. Yasanga oluggi lw'emiryango si luggule ate nga n'emmanju nayo nsibe. Enviiri zaamuva mangu ku mutwe. Yasemberera oluggi ate n'atunula mu luggya. Tewaliwo bigere birala okuggyako ebibye. Yakonkona ku luggi munda mu nju. Mu biseguusi emmese zaali zigobagana nga bwe zikaaba ate nga bwe ziseka. Kozi emmese ziseka ate ne zijira. Zaali ng'eziri ku muyiggo omusava. Leonardi yasonda n'ag'omu buto n'ayita. Oweno, owange Tabisa. Yee, tulooza olwo teweebase obutazuukuka. Emmese zeeyongera okusambagala. Leewe yalaba biri bityo n'agamba nti wano wafiira muloge ekiwummulo ku mbuga ewa Ssaabagabo. Ne Ssaabagabo yayimukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ng'akubaakuba ku bakyalo nga bagenda wa Tabisa. Baakanda kuyita nga teri kanyego okutuusa Ssaabagabo lwe yabagamba nti musamba oluggi lwali nno luggi ki nno kyamututte bukya. Yennyini nnyini okugenda okuwenjula akabugo Tabisa ke yali akozesa ng'olutimbe, emmese ezaali ku kitanda ne zidduka okugenda okukwata ku Tabisa nga mukalu wa jjo. Eriiso lye erya ddyo lyali liriiriddwa emmese ate nga Tabisa yenna yeewesenga emmindi. Oo, baabuwe. Enkoko ya Tabisa emu bw'eti yokka eyali esula mu kitanda bwe yalaba oluggi nga lugguddwawo n'esooba mpola mpola n'efuluma. Omwami omutongole yakunganya abantu era obubaluwa obw'okubika ne buwandiikibwa. Yadde omugenzi yali mutaka ku kyalo okwo yaziikirwawo mangu ago, bangi tebaamuwerekerako. Kati amabya g'olumbe lwa Tabisa abantu bangi bagesunga nnyo ng'era bwe batera okukola. Okusooka abataafuna mukisa okujja okuyiwako akataka ku Tabisa ettaka ly'enkomerero baali tebayinza kusubwa kwa byalumbe. Mu abo nno mwe mwali ne Paulo omufono Tabisa yali ssenga wa nnyina wa Luganda luno bannaye. Tabisa yali senga wa nnyina wa jjajja wa Paulo kaonawo. Senga wa jjajja ye ne yawangaala kwenkana w'abalimba. Senga wa jjajja wa Paulo kaonawo. Jjajja wa kaonawo baali batta omukago ne jjajja wa kitaawe wa Tabisa. Kyokka ensonga endala eyasomba abantu ng'olumbe luno lwali lugagga nnyo anti bagamba nti bwe bambikira saatuulanga lwa mugagga. Tabisa yali alina ente ze wazindaba
biri nembuzi wazinda ba nya nga yazisibira ku mabbali g'ekyalo eyo kyokka bwe yasulanga omwenge muttama ng'akaanyaamu nti nze Tabisha muwala wa Sebuyira muzzukulu wa Lukoba atanjagala alekeyo ne bulwakanziika omufaalemera ku ngulu abali njabiza olumbe mbawadde ente ente yange mazima sabe era ekigambo kino yakiddingananga nnyo ne bwe yabanga takongoze mu mbejja naddala ng'ali mu b'ekikaakye ng'abategeeza nti nze saagala ba bunyama bukunyuula obwo mu lumbe lwange mbawadde ente yange mazima sabe okumanya ng'olumbe luno lwali lwa kitiibwa Makaatu yatuukirawo ggulo limu era yasanga ensiisira yezimbiddwa ente nayo baagigirako ddala eddiba eggulo limu eryo kati Makaatu ono yagabana mukono ate abaasula mu ngalabi ne babafumbira enda yonna ekiro ekyo kyonna engalabi zaasula ziseka omwenge gwagabulwa ate wabbali awo mu bitooke eyo nga watuddeyo batundayo kakongola zziga mu ku butadooba era abantu baava mu kunywa ne bagangayira bangi ne balya ne mu ndago ate abandi ne banyeenya ku galiba enjole mu bantu abaasinga okuzina mwe mwali omukyala Erunayida Nakayiza Erunayida Nakayiza kyali kikazi kinenenene ekiggumivu ddala nga kyakatuuka mu ddiiro amazina kyabbangako mabbe kyokka abaali bakimanyi ne bakiwa engalo n'enduulu awo nno ne kiryoka kitandika kyali kyeyambudde waggulu maama nga kisigadde mu ppeti wangi maama n'akaleega ate bwe batebugegedde woowe buno obuleega buno obwabi n'ebikazikazi akaleega kaali kaakasaayi omukwafu kaali kamyufu tebutera kulagako kyokka nga obuwuzi bweru ne kagegera ne kakamala wansi kyali kyesibye ebbula kyasookanga ne kyetooloola eddiiro n'amazina ng'amazina kigasagazasagaza nga kigasagaza ate bwe kyavanga eyo ne kigaseetula nga kigazze ne wa Sserukwaya omugoma ayibeera mu nsoomo kale bwe kyatuukanga we ganyumira ennyo ne kiryoka kyawula we wi olwo ne kiryoka kigaseetula nga kigazza mu bakubi b'enduulu kati Pawulo ye yasooka okukifuuwa awo ne kiryoka kiseetula amazina okugamutwalira ne kyebonga ne kigasagazasagaza bwe kyawulamu ne kimusimbako evivi ne kyeyanza n'emikono n'amaaso n'ekiwato obola nno kati amazina aga amaganda fe tuva kyetuva bwe kyagenda Pawulo n'ayimuka n'ajja akatambaala mu kabooti ne yeesangula entu akatuuyo n'abuuza munne yali amutudde ku lusegere nti ekikyala kino kyekyani kwa munne nti ye munnaffe Erunayida oweeka ow'oku ggologgolo tomumanyi sibe bano ba Bamaliani ana Bamaliya Maliya manga dalena Bamaliya be manga dalena ziono munna Erunayida w'okugorogoro tumumanyi mukazi nno byomere ale teyepankwako abasajja bakuno bonna abamugambako bamuvaako bukumbu kuyege kujji ayagala balodi wabula nze Katonda yali amumpaddemu omukisa mukwano gwange era bw'aba ayina kyayagala atuma nze era kye mugamba taddamu kamuyite gw'olabe omumbejja Erunayida
eyali akutamye ku mpaawo y'omwenge bwe yawulira amuyita n'abbulula amaaso yagenda okulaba nga ye bbongole yamuyita n'abuuka abantu bonna abaali awo nga bw'agenda yeesiba n'engoye n'atuula awaali bbongole ali baba bawunya obutuuyotuuyo buna naye batebaagala kunaaba bano ab'ekika kino bbongole n'amwebaza okuzina obulungi era n'amugamba nti mwattu mumbejja bw'ombuuliza ku munnakibuga munnooyo ate Paulo yalirinze wambazi emboozi yagwira ddala amakerenda n'empaawo y'omwenge ogwa Erunayida n'agitumya okuva eri gye yali agisudde agi esigadde kati nga wayiseewo akabanga Erunayida yayimuka ne yeewungulako mu bitooke yeetewuluzeeko kati Paulo yalaba tadda naye n'awondera olaba nno olaba ebibeera eyo beeyegeka mu kitooke kyagonja ekyali kikutte olw'okuba n'endu ennyingi ate n'essanja emboozi n'eyongera okugwira ddala amakerenda naye baba bakyali mu yassebadduka emboozi abantu babiri ne bajja nga basaatuuka bwe batuuka okumpi ne bano we baali ne bayimirira baali omukazi n'omusajja omukazi n'agamba omusajja nti singa omunzitira munzitire ndikuweera singa omunzitira ndikuweera mukwano ndikubbira akakajja ebbira bwe yawuliriza ennyo Paulo yateebereza eddoboozi kyokka ate yalema okutegeera nnyini lyo wabula yatya nnyo kyokka Erunayida n'amugamba nti lwaki oyiikira ebitayidde bikukwatako Paulo yeegumya nti si kuyiikirwa bitajjudde mukwano naye mbadde nkyalowolerereza amazina go ge wazinye wali njagala otuzinire ku mazina gali ge wazinira ku mbaga ya Juli gati no gabadde akyajjukira yeewozangako bw'atyo eno ng'amatu atadde eri abantu bali ababiri gye bali era yagenda okuwulira ng'omusajja abuuza omukazi nti yazzeewa ko omukazi nti ndowooza agenze n'omuzinyi gwe tobalabyawo nze obwenzi bw'oyo mbumanyi kati ndowooza beevumbye dda ensiisira ye tugende tujooke Erunayida ono nga bw'aweeweeta ekifuba kya Paulo kwe kubuuza munywanyi we mukama nti bagamba ani oyo ko Paulo ndi ani amanyi munnaye akataayi tekaasala na kkubo okugenda okwejjuukiriza ng'ensiisira ya Paulo tetuntumuka omuliro enduulu waalaalaala yate nno yajjeemu wa anti ogumanya omuliro gwokya bbiri nga mwagalana singa Paulo ebintu bye yali tabirese mu nsiisira yakiwa yandikifuuya akizza munda naye engoye ze zonna yali azambadde munnange ensiisira zajjiira ddala nga ttaano nnamba naye eby'ekitalo abantu baalemwa okumanyira ddala ensiisira eyasooka baalemwa okumanyira ddala ensiisira eyasooka okukwata omuliro wabula abantu baddamu kwekunkumula nti bo ekyo tebakirabangako omuntu okwokya ensiisira bannange mulumbe yii ensi yonna eba ekyali mu kwesaasaabaga awo mu luggya amaloboozi amawanvu ne gafubutuka ebbali mu lusuku eyo okusooka gaali maloboozi buloboozi naye ebigambo byeyongera okuwulikika eddoboozi lya Teefero tayise lye lyali lisinga okuyitamu mugabanne yii Paulo oli muzibu ekikwokeseza bw'otyo mulumbe lwajjajjaawo ensiisira kiki n'oyo kyensiisira bw'oti muvubuka gwe ng'oli mutemu nnyo abanga nno omulala naye Paulo gwe wenna ate owalira ki jangu tugende ew'amakaato munnange Paulo bajja bamusikaasikanya okutuusa lwe baamutuusaawo mu kidaala mu maaso g'amakaato omukulu w'ekika nga bamutuusizaawo makaato kye yava abuuza nti ono ye mutemu mumujeewa awo tayise n'agwa wansi ne yeeyanza era n'akuuta n'akalevu ku ttaka awo n'alyoka aluva ku ntono nti mukama wange nze tayise tayise mutabani wa ssewannyana
sewanyana wafono taise baba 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 bansenene mutabani wa sewanyana erwentunga muzukulu wa bukedde emawokota wa makatu golola ndi muzukulu wa kawuchi ensasa omufono gwetwabizza olumbe nali muyita sengange sebo enaku zino mbadde nkola wano emirimu era olunaku lwonna olwaleero nalumaze wano bwe mmaze okwewangamu kakakongola ziga kange neŋŋenda eka okuggalira enkoko zange nti munnange omanyi owewange yagenda n'abayidde entumbwe bwe mmaze okuziggalira nenjagala okuwujjalako mbadde ŋŋenderera nti ŋŋenze okuwulira ŋŋenduulwa efubutuse mu lumbe nga kitalo butalo kwe kubaka mutasaaga wange ono ne mwambalira neesibye tukomye ku taise taise nga alumiriza okufa obufi taise agamba kyomanyi owewange yagenda n'abayina entumbwe eziyidde abayina entumbwe beyagenda nayo kati bwe mmaze okuggalira enkoko zange nenjagala okuwujjalako mbadde ŋŋenderera nti okwebaka ŋŋenza okuwulira ŋŋenduulwa efubutuse mu lumbe kwe kubaka mutasaaga wange ono ne mubagalira bwe neesimbye ebweru nti ŋŋenza okulaba nga ne muliraana wange kipeesa yaliwa otyo wuuliwuuli wali wamma kipeesa yimuka kuba kulabe nga twessa mu ddene era obwedda tutambula tuddukadduka tetuluddeeyo tetuludde kutuuka nga tutuuse ku kibanja kya kisoobooza wekyawukanira n'ekyomufu tubadde tetunnasukka nsalo tugenza okulaba ng'omuntu eyeewungula mu bitooke enviri ne zituyoka zituva ku mitwe bwe wu kofe nti ha eyatwalula esiridde tebaba abasazi baakuno naye tugenza okwetegereza nga muntu ddala munnange muntu munnaffe munnange oyo kipeesa kwe kulya mutama nti gwe gwani oyo bwodduka nkusse odduka tukusse munnange wabula oyo oyo hadduse buddusi nga tumusimbako emigogo kira tubuuka mibuuke tubadde twakaddukako wano nawali omwogo negumutema engwala oyo negumuwanula waggula ennume y'ekigo aha naffe we tutuukidde nga tukwata mmome emmome nnoogimanyi emmome kyekyennyanja ekyejja mu nnyanja nga kisuukundiddwa amayengo nekidda ettale bwe tu amayengo ne gakikuba nekijjira mu mayengo ago nekidda ettale eyo ye mmome awaga nti tukutte emmome yaffe weddeko amazzi eyo ye mmome kyekyennyanja ekyejja mu mazzi kyokka nga kisuukundiddwa amayengo ne gakikuba ettale nga tewali akiteze eyo ye mmome nno gye baakwata olwo abantu bonna amaaso baali bagasimbye omutemu abamu nga batandise n'okwewuunaganya nti ndowooza oyo omulenzi aliko ekitambo gwe maamaani ayo kyensiisira mu lumbe sinnali nkiwulidde ekyo taise bwe yamala okuwoza mukeebi omutongole n'abuuza pawulo nti mulenzi gwe ensiisira zikukoze eki zoyokezza yali agenda okuddamu nga yeerwanako omukulu w'ekika n'amuboggolera ni totwesimbako wano ndaba nno akakanya akankanya obulago simanyi totumanyi tomanyi gwe yiggwani era yali agenda okwerwanako akasajja akaali katudde ku kisiki ku kyoto nekamuddiramu nti oyo ssebo ye muvubuka muva bulaaya atumalidde abakyala kuno omukulu w'ekika n'ajuuka nti olwo luyigirize lutwala eri eri mu banne eri eri totuleetako wano luyigirize kyavuddeayo kya n'ensiisira yandirabye nno tayagala kwabya nnyimbe nga bano bannaffe abasomi ali ffe bye bitugaana okukulandaza ezo ennyimbe zammwe katiraba ebikolebwayo twali badde nga tulandaza naye munnange ne mutulangiranga obusomi
Chani za vete ya gara kwa vya nyimbeza fano. Tayandize. Anti nga muigirize. Ya ulida tumuita. Boyageza ako kwa nukula anti siye yali ayokeze nsisira. Elanti nsisira eyeye ya sose no kuja. Omukulu wechika na mbogari anti. Tonda ba mkamwa. Ye kati nduwa kukula gira bazukulu bange. Bakuyigirize enkola. Mbalagire. Yali akyayomba omukazi najja ng'ayita mu bantu nga bw'abuuka abalala nga bw'alinnyalinnya n'atuuka omukulu w'ekika we yali n'afukamira mu maaso ge n'awaaba nti era jajja omwami oyo omuyigiriza oyo yangoba n'awakaawe mbu nga sisaanirawo olw'eddaala lyange erya wansi so ng'ate ndi kizibwewe kaswa kubanga yangamba okuba mukazi we nze nengana bonna beewuunya bye byamuva bulaaya era wano omusajja omu atamanyibwa gye yafubutuka gye yava anaawuuka eri mu ddiiro n'asamba Pawulo nga bw'amulangira nti oluzungu lw'onzungu luzzeeyo bannaffe nno mutuleke nga abantu abamu omuntu bw'asuumukamu ku kyalo kwozaalwa ne bw'aba teyeepanka abantu abamu olw'effitina lye mulina nenge okulanga muwala wa gundi akola ku leediyo muwala wa gundi yasoma n'abeera minisita muwala wa gundi kati yayogerwako ne bw'aba teyeepanka ebiseera ebimu olw'engeeza mmwe n'effitina zammwe mumukonjera ne mumutandika okumwogerako omulaba bw'azoola amaaso kakati maama ayagala kutuvuma omulaba nno bw'atambula nga agira bwati so nno nga olumu yentambulayo kati nnoodo maama avuma fali kuffe olaba bw'asese kati kwegamba ne bawulyoka bakulondalonda olwenge ne fivuitizeeze ebyo mwe mutayagalira byalo byammwe kukula kuvaayo so nga mwalibadde mwesimba bwesimi muwala otabani waffe yagenda e bulaaya naye abantu olw'engeeza mmwe ne fitina mmwe mubeera awo ne mubeera ku bantu ne mubasojja ku luwonzi kati buli abamuzira oluzunguzungu luzzeeyo eri simanya mmwe mwamwe mwasoma nnyo aleeta musajja watu era yali agenda okumwongera okumukuba omukulu w'ekika n'amunenya nti anaawe atereka ku kitabwe w'alikomye naawe teweewa buyinza bw'otyo ate nnyinza n'okukutanza ggwe omukuba omukubangaani ye mukulu w'ekika wama muvubuka muva bulaaya owawaabiddwa emisango esatu miramba ogw'obutemu ogw'obusiguze ate n'ogw'okuboola buli gumu ku misango egyo nazzi kuno nga bwe gukusinga omuntu ogobwa mu kika nze jjajjaawo ndi musajja mwesimbu era ky'ova olaba nga sikusizza n'eri mu nkukutumbu mbw'ate jangu eno mu nsiisira y'omukulu w'ekika njagala weewolezeeko wano mu lujjudde ng'abaana banno bawulira era nange nsale omusango nga bonna bawulira kyokka osaana okumanya nti gunsinze ali wa bitono Pawulo ye mu kifo ky'okuwoza ky'okuwoleza omukulu w'ekika yabagamba bugambe nti bassebo nsaba tugende mu mbuga z'amateeka ne bamulangidde oluzunguzungu bamutsinze ag'omalala bagati ekika kitudde mufo ky'okwanja ensonga ze bakuwadde omukisa mbu ale tugende mu mbuga za ago gaali malala gwe Pawulo gwakusinga kino omukulu w'ekika kyamuzimbya omuntu era n'agamba Pawulo nti kale nganze bw'onyoomye bw'otyo bw'olifa era nkugobye mu kika genda onoonye bajjajjaabo abalala genda onoonye jjajjaawo omulala ku mbuga gy'oba omujja ne bazzukulu bange toddangayo okubayita baganda bo Pawulo teyajjukira lugero lwa kiganda lugamba nti omusango oguzzanga ku busenze wo oguzzanga ebunyolo n'otaguzza ku busenze wabula eyasinga okusesa banne ye Ddulufu eyadduka yeekunkumula nti kale nze Ddulufu waabwe akaana kano akakuza ejjujju wano nga nkalaba kannanze ki okunjokera ensiisira yange bannange ddala kannanze ki akaana ako.